The Buzz UG kwetu chali ngabuli jo na ye ranga wena kusubi zanti ngenda kutusako embaga ya Canary Mugume nga wasa mukazi we Sasha Ferguson nge chintu bachikola official era olunaku lwaleero embaga yo etambude bulungi na ye soko subscribing onyigene kukade nga tetunagenda wala nga sina kubulira bichi ebibadde mu mbaga eno eyebyewuunyo gwatanda ba kusubscribinga genda okikoneko wali ku The Buzz UG onyigene kukade ka notification osobolo kubango manya esonga zonanga bwezitambula amanya MC Mario UG wabula gwaina opinion yo genda mu comment section tusobolo kubanga tukwasaganya zinesonga wano ku mukutu The Buzz UG wabula olunaku lubadde lwa leero ngabwe nakugamba last time nti embaga ya byafaayo ile embaga eno egenze mu kaumbi kalamba 1 billion Uganda shillings Canary Mugume finally ekintu akikoze official ne mchalawe Sasha Ferguson katibali mwami na mchala. Embaga etambude bulungi nyo. Era bano baba gatide wali ku church Rubaga Cathedral Miracle Center. Era Pastor Kayanja yasobodde kubanga abagata mu bufumbo obutukuvu. Buli omu nagamba nti mu bulungi ne mu bubi nja kubererawo. Era mu bulimbeera yona yona oba mu bwavu oba mu bugaga oba mu mbeera ki nja kubererawo sigenda kuvaamu. Era bonna bamaze okukika kasanti buli omu agenda kubererawo mune kati bano bali mwami na mukyala Canary Mugume ne Sasha Ferguson embaga yo etambude bulungi nyo wabula abantu abamubadde tebamanyi nti ono mwana muwala Sasha Ferguson naye munamawulire era ono mwana muwala munamawulire ngabwe nakugamba nti akola mu UN side za walieri e Tanzania naye akola mu department ya mawulire obona banamawulire embaga etambude bulungi nyo bulungi ddala bano babadde smart ira babadde bambadde bulungi banyumye buli kimu kibadde organized bulungi nyo omukolo gutambudde bulungi wadde enkuba etonye muko netataganya muko katono naye ekyo tekibadde kyamaanyi emikolo gitambudde bulungi nyo ba organize nze kibadde steady nyo production iyo na ebadde nunji ngabe nakugamba anti decoration iyo ka yabukadde nkaga mu butano mu sente za feza Uganda era ekintu kyabadde steady nyo era abantu basigadde nga bewo nyanti Canary Mugume zino sente ye yazijewa akaumbi kalamba omuvuko muto yesente ezo yazijewa zatadde mu mbaga ebibuzo bichali bingi ddala wadde enkuba etonye mu fena tukimanyi nti wano mu kalicha ya fe Africa ebera blessing is a blessing enkuba okutonya kulunakulo olwembaga obalo nalona eba blessing ya amanyi nobufananyi ngabo bulaba oku screen yo ero balaba nti baba de smart banyumye bayambadde bulungi ne banyuma n'abantu bonna ababa werekeddeko era ndabira ddala nti abakozi ba Next Media basazeo babere naye ku lunakulo olw'embaga era bebasingawo ekintu bebakibaddemu nnyo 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 kiba kyamaanyi nti musobodde okumulaga nti same love muli ba blood temumuvuddemu ekyo kiba kyamaanyi naye buli kimu kyatambudde maridad sana wabula era comments nziraba abantu abamu bagamba nti embaga tenyumye bo kukibabadde basubira ngabwe nakugamba nti embaga budget yembaga ya bei nyo era babadde basubira ekintu kibiri kyanjawulo era mbulidde abantu abamu nga bagamba nti tebanyumye embaga tetambudde bulungi bichibichi ngabwe kimanyi nti abamu bannayuganda tebakkiriza babaayo babaayo abatagaliza oba abatakkiriza nti babasingako ebyo tetugenda kubanga tukifaako nnyo yembaga etambudde bulungi nnyo kati bali mwami na mchale kintu bakikoze official tebikyali bya kiyaye ekintu kiri stede kati wano ku The Buzz UG na fetu bayoza yoza kongs kya kabiche mukoze wadde abamu era bayine ndoza yabwe bagamba nti it will end in tears ngabwe mwalabye bagamba nti kijja kubera ngecha Flavia ne Andrew Kabura bana Uganda wachimanyi nabo tebagwaye era babe sunze balabe nti era mwaukana ejo tekijja kubaawo manya bamu bayina bad energy bagala ebyo byononese naye tekijja kubaawo bani kintu basobodde kubanga bakikola bakyali bavuka bato ne balaze nti buli kimu kisoboka gomanyo kukwata kaumbi akasente za Uganda n'okateeka mu mbaga tekiba kyangu muganda wange tekiba kyangu era bwe tuddaye mabega nga bwe nabagamba nti kisinzira abantu b'owangala nabo kino asobodde kikola ye nga Canary Mugume nti ayina emikwano egitegeera ayina abantu b'owangala nabo family ye basobodde kubanga bamupushinga ne batuuka ku ekyo kyabadde ayagala era atukkiriza target ye ekirooto kye ye ne mukyala we Sasha Ferguson nti abantu abakulinaanye bakyaliwo bakugatako ki mu bulamu si bino nti oyina budget y'embaga naye kyaliwo yagamba blood zenina ye 13 zenina zengendo kuwa kakati tuino kwetereza tulabe mikwano gye tuwangala najo gisobola tuyamba bwe tuba tutuuse ku kintu
wekyetaagisa nti ayino kubanga akubeerera wa kubewo mugongo yeye embeera ebaddewo ku mbaga ya Canary Mugume. Ekintu bagenda kuba bakikwasaganya bulungi nnyo nga bwe gavumenti ffe tubaagaliza birungi byereere. Congrats. Kyekyo muganda wange nga bwe kimanyi nti wano ku The Buzz UG ffe tubeera tukuwa updates. Ekyo kye kitufuula ab'enjawulo. Gwalina opinion yo, gendera mu comment section osobole okubanga otuwa opinion yo. Nawe alina business gwayagala okulanga naffe era kye kimu ky'oba okola, naye teweerabira okusubscribinga gw'atanaba kusubscribinga, onyige ne kukadeka notification osobole okubanga omanya essonga nga bwe ziyimiridde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo.